Wiki wedde omubaka wa president mu Kampala ne ba minister bawiranga bwe bagenda okujjayo amaanyi gonna okulaba nga bagoba abatembeeyi ku nguudo z'omu kibuga Kampala mu nkola ey'okutereeza ekibuga Kampala okumalawo omugotteko. Okujjako nga nammwe mugamba nti ekyo kye kirungi nti kati abantu muve mu arcades, muve mu malls, muve mu butale, nammwe ababadde mu kyalo jangu weeyiwe mu kibuga genda okole street vending, genda oyale enguudo zonna zonna. Is that what we should do? Then why do we have markets? Kino olwaleero kituukiriziddwa nga buli luguudo mu kibuga Kampala kusibyeko amagye poliisi ne KCCA era nga newankubadde ng'enkuba ekedde kufudde mba abamagye ne poliisi babadde tebaseguka. Hello, tulongosa Kampala ebere nga nnungi kati kikitegeeza ki? People you got to get such a Musevira Wangale. Now you put it on the phone. Watch, hey. Everything we can work out of your castle. My baby, I'm a baby. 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 I'm a ku nguudo okuli Namirembe Road, William Street, Lumu Street n'endala abatembeeyi balabiddwako nga bazinze emikono nga mpaawo ajjayo maali ye kutunda era ekikuubo kikedde kyetooloddwa amagye. Poliisi egezezzaako okubagumbulula wabula nga buteerere era nga bategeezezza nti tebalina kyakulya era nga balina okubeerawo. Uganda omukulembeze waffe yasooka yanyininyini yiwereka kuta Museveni mutembeeyi yasitula soko sirike yasitula amajani n'agatwala Abu Dhabi agatembeeye. Njagala kubuuza wabanga jali mu state house mu Abu Dhabi bakagula tani mmekeza amajani ife tuli ku kyalo kwetukulidde batuyiriddewo maje gaago tuleme kutunda byatutunda. Bano bagambye nti gavumenti yandibanga yabeerabira dda kubanga etuuse n'okubaleetera amagye okubagoba ku nguudo ng'abali mu nsiko. Waffe tukulidde wano wogende waabwe erwa kitula abatembeeyi bakola ne benfedde bakola ne bogende embalala bakola LCC gye yakulira abantu bakola abatembeeyi ne benfedda naffe mu nsi yaffe lwaki ffe abavubuka abataliiko baabwe watusalawo okukolera mu kibuga kyetukulidde mutulabangaababi watubeerawo nga tuli aido mutusindikira abo banyininyini ne batukwata rogani fakaboni nali maaso g'omulamuzi n'asomera omusango gwa rogani fakaboni nasiba myezi mukaaga ku luno banjiriddewo beero DU nga ntunda bintu byange nga nnoonyeza kapito kapito wange gwetamanyi wagye mugye okitegeera ne mu nsi yaffe ddala en'amazima nga gavumenti weeri ekola omusolo yali erowoozaako okuzimba ekibuga ekipya nga Abu Dhabi kyezimba kati ku mweke munyazeemu mulanga ffe akatono ketufuna ne tuwalira abantu baffe nako kabaluma wetutuuse tugenda kufa mbabuulira tugenda kufa tugenda kufa mukama atusasi. Wakati mu kwemulugunya bano bagambye nti gavumenti yalemererwa okubateekerateekera ebifo we basobola okukolera era nga n'obutale gye bagambibwa okugenda bwafumbekeddeyo entalo. Mutembeeyi ewale muntu abba muleze omutima omubi ennyo eri omuntu wa wansi omuntu awalulamu ekampala mutembeeyi wadide omukyala w'ennyaanya ow'obutungulu owaki ow'amagi omutaddeko amaanyi bayina balina obuvunaanyizibwa nabo bazadde baweerera abaana tetulina gwe twabba tuliwo nga ffe abantu batuleke tukole kino kye baliko omutembeeyi bamuleke oleete oti ow'amagye imagi tulinganga ensi yaffe bagirabisizza bubi tulinganga abali mu lutalo baabali eri bayambadde ebikoofu bali mu kutiisa ggwanga batiisa eggwanga kino kyaliko bannanga omukulembeze waffe tutaase totiisa nkuku nnyondo tubeere dayirekiti batuteerewo wawe tulina okukolera obutale gye batusindikira obutale bwajjula wino byabagagga ebyo ebizimba byawulya batugamba tugendemu byabagagga twamunaku tugenda kulyawa Museveni twamulonda kututulugunya tunabera
tunya buli lunaku kati no abata chatulagala nga atukoya atulekala people power demokrasi na mwandu ni na bana benino kuwerera.